Banja uruwa lero Erika marabio na Kuruna kuruno Chinyege nyege chinkuwa ato kuganti njogere Oh, kare wechitiba Amanya gange nze Rubinga Keith Jordan Mutabani wa Mutyaba Kenneth Muzukuru wa Serunjo Ji Expedito Esingo Mva Mchikajo Bada ninevi buzwa byange Okubibuza Katikkiro Kamba weko ne muganda wange yanjule Amanya gange yenze Serunjo Ji Joram nga tata wange ye Kenneth Mutyaba muzukulu wa Serunjo Ji Expedito Esingo ekibuuzo kyange ekisooka okikola otya okuba smart n'okukwata obudde ekyokubiri wakikoze otya okudda ku bwakatikkiro n'okugumira ebigambo okugeza kutyapa mu ngalo nga Sheikh Nur Muzata weyakijerega okuba looya ate ng'oli Katikkiro byensaba okufuna ekifaananyi naawe ekyokubiri ogendako ku leediyo ekyokusatu okukyalira essomero lyaffe Pioneer Kindergarten and Primary School Zana ntumirako tichani fa director waffe ne headmistress Chabu Kenya Jamira okukyalirako ewaffe ne mukyalo kyaffe n'okukyalirako famire yo erweza mukama wange ogambye ekifaananyi kimugende wali ekyo ekifaananyi kikole ki nedda maama budde budde mukama wange Katikkiro ng'osiibula abagenyi baab'enjawulo nsabe mukwenda ajje ayogere ku lw'abaamasaza abali wano mutusaasire naye kasita muganda wammwe mukwenda osobola okubanjula osobola okubalekera minisita okubanjula gw'osalawo kasita tokkiriza kunoonako kazindaalo sebe webale nnyo Ssebo w'ekitiibwa Katikkiro, baminisita baffe, ssebo abaddepo kino, abadde, sorry, sipiika waffe omupya ate nga abadde community waffe, tubadde naye era oyo material yaffe, abakulu mwenna mu tenti awo, abaamasaza mikwa baganda bange, abaami abaamagombolola. Abatuleetedde abaleese amakula bano enkya ya leero n'abamyuka bammwe n'abatongole n'abemiruka abasajja n'abazaana ba Kabaka ssebo Katikkiro amannya nga bulijjo Ssaalongo Ssebufu Magala Mukwenda njagala okusooka nga sinagenda wala
okwebaza Katonda oyo ali waggulu okusobola okutuusa ku ekyo kye yakutuusizzaako okudda ku bwakatikkiro omulundi omulala. Era njozaayoza ne baminisita abaziddwa mu bukulu obwo, naye era nneebaza ne bannaffe baminisita abaawumuziddwa olw'omulimu gw'ettendo gwe bakoze. Tusaba Mukama abakulembere mwe mu bukulembeze n'emirimu gyonna gye mukola gya Ssaabasajja n'Obuganda. Ssebo, nga sinagenda wala, ndi ne baganda bange, bato bange. Waliwo omumyuka wa Pookino akufiryako, muliraanwa wange Kasujju ne Kangaawo Omulemezi. Ssebo, ku lwabwe ne ku lwange tutuusa okusiima olw'ebyo byonna by'okoze mu buweereza bwo n'obukulembeze bw'otuwadde. Otuwadde essomo ddene era tusaba Mukama atuyambe naffe tubeeko akatono ke tusobola okukwatako ku eyo engeri gy'otukulembeddemu ne gy'oweereza Obuganda. Ate ssebo, n'omulimu guno ogwatukwasibwa ogw'oluwalo n'amakula ng'oggyeeko emirala, tusaba oyongere otukubiriza n'okuteekamu amaanyi nga bulijjo tube nga tugukola mu ngeri esinga okuba ennungi, kubanga ffe tulina okuba okunoonya engeri Nnamunswa gy'ayimirirawo n'okuyimirizawo Obuganda. Ensonga eyo nkulu era nsaba bannange ffenna mu buli ngeri yonna. Naye ssebo, ekirala kye njagala okwogerako nti nsaba nsanyuse nnyo okulaba nga wano waliwo abamu ku bannaffe abaawumula naddala abaamagombolola. Nkigamba bwe nti ssebo, ekitiibwa Katikkiro, nti ekyo kyo nga Beene bwe yasiimye n'awumuza abamu ku baminisita n'abalala, tekyabadde nti kukola bubi, naye olw'okunnongoosa ng'era bwe wayogedde Mukama wange, kirina kye kigenda okukyusaako. Naye kye nsaba nti bakulembeze bannange, Beene bw'aba kubanga yasiima n'atulonda, ate bw'aba asiimye n'akuumuza, sigala era ng'oli kuki, nga mw'oli. N'olwekyo abasobodde okujja nga mwaliko abakulembeze, Mukama abasasiume ekisinga okukizibwa. Olwaleero gwe mukulembeze, enkya bakyusaamu, naye era osigala oweereza Obwakabaka era kikola bulungi nnyo. Naye n'otobula bubuuzi ogamba nti kubanga ebyange byawedde, n'olwekyo ebyo bikoze eki, biwedde. Ensonga eyo nkulu nnyo. Mukama wange, njagala okuloopirayo akantu akamu ssebo, kano nkakwata ku nze nga mukwenda, nti mu bintu ebyatuddizibwa ebyapa by'ettaka eby'embuga, newange Ssingo, embuga eyaliko DFI nebaako ne disitulikiti, mmanyi nti ekimu ku bintu ebyatuddizibwa. Naye olwaleero era mbadde ndi wano nenfuna obubaka, naye na bulijjo badde nti ate bannaffe basigala baasigazaayo ku ggulu nga bagimaamidde. Tulina obuzibu, ntwetaaga okukola pulojekiti z'essaza nga bw'otugamba tukole pulojekiti. N'olwekyo ettaka liri walungi tusobole okukola pulojekiti eziyimirizaawo essaza n'Obwakabaka, naye abantu basigala bataddeyo ku ggulu era bye tuba tukola ebimu ne babitaataaganya. Nsaba okutumanyisa kujja okutwerulira ettaka eryo n'okutuwa obuyinza n'okwongera okututangaaza mu bukulembeze kiki tuteekwa okukola, naye tetwagala kulwanagana musingane nga tutalo oba tutemaganye. Njagaliza abantu bonna abazze wano omusana gwa leero, Mukama abazze emirembe era abongere amaanyi okukola n'obuweereza eri Ssaabasajja n'Obuganda. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ebyo bye biri mu Bulange Mmengo ku mbuga y'Obwakabaka enkulu okutegeeza.